Serabira ku Namandwa nali nkwana kawalake okajjukira kali okwanye yajja bwati ng'asooba nengwa mu kimusa n'enkikwata nti kimusa kyawatuwasi kati mpulira emindi egyewunya nawulira emindi neŋŋamba kati abika alina waalaze oba ayitawo kumbe Namandwa yatulabye edda yefuula tanakola ng'agenda fwaba obizoga zogamba kakimusa mbeera kuli weedi yajjanga ŋŋamba n'otakola byonna nakulabye jantugende ewa kitaawo kyanta satata teyaliyo naye teyali kaweddemu. Simanyi bwe ndiva mu maka muno kubanze mpulira nyina ebintu ebintamye. Mazima ddala ndowooza ku kyokulya ekyange ndowooze ne ku kyembizi awo nedda. Gwe Ssabo jangu wano wefuula akola ennyombo okola olwo. Amapenso gatadde onkube kati ombuuza wakandaba kati obudde bwakakya ku bizi zonna ze tulina bwe buno obudde bwoleese mama mbadde kyakuula n'ompika nyo nenkuyita kati oloki embera wano esikyalina budde buleekana naawe kati seko yitawo jangu biri ebiwata gwagenda obbirya kiri ekidomera lwaki tekirimu bimere okuva luli kanafe nkubbikemu naawe nkubbikemu oleereyo naawe owulire enjala bweru. Obiwa bantu ife mumanyi sente ze njagala miliyoni ebyo. Anti kiriti miliyoni meka nkugambye kwesoti muntu banja bisatu mwesoti ngene munno njagala miliyoni 2 oba tobimpadde sikuwa biwandiko kuba mbiwaggwe sibiwa bano mbiwaggwe n'obibawo. Anti kati kola boti nina ketu leader bera miliyoni 2